Ate bo tusansi okula wa mkama wangu. Amanya ne dobozi. Amanya ne dobozi. Musajja wa kabaka mugambe beka okuve gomba. Erinya mugambe beka ndi ulideko. Sio na abuze bibuzo ku Agda live. Omusoyi soyi we ntanda. Boyogera ku mugambe beka. Nzatero kulete bibuzo ebitisa abantu abo. Baisa bere bibuzo ebitero batisa. Nero acho buze bibuzo ebigumu. Ebuze era nawe ndoza onja simula bugoro. Aze munange wanne mane enziruke emisinde naye kati lero sabira kudota wange ne naiteo. mwala wa anko muita anko wa dota wa anko nina munange nkwagaliza buwanguzi nenga bwe nabagambye ntugenda kuleta ate entanda empye enkambwe wetegeke kubanga ku mulundi guno njaga sagala kutiisa bobo yagala okumanya omusoyi soyi we entanda kye kibuza wamala. Kubane bwansanga mukwano gwange nyo obbi wange nyanga mbaga sajja gwe katuno wotu sangi deseba tibade ne mulamu obo kibuzo nga kigamba gwe wali agadde ddi omwagalwawo okukola okukyaza ewaabwe oba okukwanjula mu bakadde oba okugendako mpeta oba omukolo omutukuvu ogwe kanisa oba kereziya oba okuwoebwa wali kyagadde ddi nga mwakalabagana. Muzo oba muzadde kubaana obanga mukaddie nga mukulanganye go icho kyagaladde nga betuli kunaku runo olwo mukoro kati ekusokera ddala ndi mwogezi wako mikoro mbadde ku mikoro mingi ate Gombe Ceremony Consultants mwendi ndi manager mulamba akalango nokasasula akango tujja kuweleza invoice mujiweleze naye mbadde ngamba nti nze nandi agadde omwagalwa wange antwale mu bakadde be nga tusose ne tubeera ko fenna ne tusoka tumanyi ne tusoka twemanya kubanga bagambe nkulayo omutwe kuwensanirira edda kyabanga nti munnange omuntu bamwakeera banero kubedda byalinga mu bajjajja basenga nga baba bakoledde da ground waka baba akunonyereza do omuntu bamunonyereza ali atya bafubye kulabe neisaye na buli kimu ne munnange naku zino kati byonna atenza abayina okubifu okubira abanyinza obutabira abamangu abantu bano bamanyi okweragana kweka kikyali nolwekyo nakwanguya abamanyi otwanguyawo nse munnange kola emikolo yangu wa bamalo okukola emikolo nalyoka kujirayo nalyoka kujirayo enjala nolwekyo nze ndowooza transition tubeera ko fenna Mungu baba tuwadde ezadde kirungi nnyo newe tubeera ko fenna okumala akaseera bwe tukola omukolo omukolo nze njibadde munyenya ate ginyuma nnyo n'okusinga oba tokyalimu excitement eringa mwakeraba okola omukolo ddala ng'osazeewo so nze ndi ku side egamba tusake tubeere ko fenna kozo ngambye kumala bbanga ki tusake tubeere ko fenna emyaka nga esatu emyaka esatu omwana abataweddeyo mu supu naye kale nno ng'etuvuddeyo kikiggwe kyoyinza okububaka kibwe wa Agda live eno first online tv egomba buweeyawo Agda live mbagala nnyo njagala okubeebaza olw'enteekateeka eno sejjoloola enteekateeka eno nnungi omuganda agamba enswa bw'ekyusa amaaso nga bw'ekyusa envubo ate kati ate ffe abali ku mulembe omutebi ffe bafunye omukisa okuweereza wansi wa katikkiro omusooso wavu katikkiro Charles Peter Mayiga erinnya nno ye aliyita Charles Charles omuntu nga toli muyiiya kati ensi gye tuliko ya kuyiya butete enkanya kati tuli ensi yavaawo waliwe twali kyate gombo ogikoledde kimbo ate nayitayo nengenda kakati omuntu bwateekawo omukutu nga guno ogukunganya munagomba eri Abu Dhabi kuba kati munagomba ali Abu Dhabi andaba munagomba ali Saudi Arabia andaba nabe Cairo Egypt tata Patrick Mboma akola ki angoberera abali South Africa no bagambi kati tosobola ku abali South Africa tosobola kusanga kintu kisinga kino nti kitukunganyiza wamu ate muddakiikeemu nolwekyo njala okwebaza abali mabega wachi ntu kino jaja Philip Kazibwe gwendi wanayo waneno call mwena mwena abali mu kintu kino mwena mwena mwebale nnyo technology ya watu sekati omuntu atasobole koze samitimbaga no kugenda maso omulembe gukulese era nali musanyufu nnyo kulaba nga naffe gomba tufunye first online TV atenga nange msajja wa kabaka mugambe beka omusoiso yiwentanda ya Agda nange nzuno kati ndi mu kintu nolwecho enkole eno tetujivaako njagala basaba mugende maaso nga mufefetta njagala mugoro kufefetta n'abantu abayina bye batukobokozeewo ku lw'okusitula omutindo gwa gomba n'eggwanga lyonna kuba gomba bwetandika ekintu n'abala bajja kulabira okwo ne tubanoonya abantu ekintu tukuba abantu maaso nkiwa Agda kyensaba mwenna abaliko kati
bubato naba subscribinga oruddewo omusajja bagambye mwangwe misinde mu subscribing likinga gabana video zino nsomba yo pozi zino kubuza tata ozalo wegombo duse tutugami nze nzalibwa omugenzi Samuel Senkubuge dudda wao yali kakomo botuke kakomo mu buduka yambuka okuyita wa sentebe aliko kati masadde weyongereko maso katono oba otuse Senkubuge amanyidwe era esaana kwetibwa Senkubuge Road okwambuka eyo waggulu banange ekyo ensonga nnungi nnyo era omulamwa gwe muliko mulungi nnyo kati omukolo guno gwe tugendako oba gwe tuliko ekyamazima ekibuuzo ky'ombuuzizza nze ku lwange nganze omanyi omukwano guno nga gukyali mupya guba gukyali mulungi nnyo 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 n'olwekyo nze ku lwange ngamba munno bw'oba omusiimye akutwalirewo mu bazadde akulageyo era omwanjule omala okumwanjula mugende mu kyaki okole embaga nga mukyalina laava eyo naye buli bwirwe muluwawo ne mwala okuzaala abaana appetite yamwe egende efa egende efa obwagazi buli bukyuka kwegamba gwoli ku njogera y'abaana abaana abengeye abagamba mbwe tu tuli ku mitali kyali buterevu kuba bwe likola lifuuka ssubi weebale nnyo guno gugonda gweyagala omuntu olumufuna alaavu ekyali nto ngekyali ebasaza mukabo buterevu mugende naye nga lubomba mumaze okkula okkulana myaka 10-15 abiri laavu egyo mwatandika naye batekyaliwo sitegeeza nange mukyala ngende mangu mutaase kubanga twakamufuna love obukoze kyamanyi nnyo sebo nyangwe yes, sebo magalwa wange munango budde bonnanjija kati ku nsonga eyo oyinako kyomanyi ku byennyambala bino n'oyinza okugamba nti omusajja ono anyumye oba n'asukkuluma ku mukolo gwe tugendako sebo kati bonna engeri eyo ogamba otani nawe ensudde akabonero okusinziira ku mukolo gwe tugendako toyina kabonero kosudde yeyo enyambala ya Buganda entufu tomusajja otekeddwa ne oba tuyambadde suuti neno yambala ekanzu y'obulungi noleka ke koti noba ngogumidde buki ekiregeza ekanzu eno oleme kunamira buko oleme kunamira buko kubanga otudde obupale bugize buti bukoze butya kati enyambala egenda ku mikolo okay. Sate bwo bwangu luso ogenda ewasenga ngogenda kutalo busaze ewasenga ne oba toyamba de kanzu ogenda wani ewasenga ne oba toyamba de kanzu yazo yamba la mambazi suti yo ngogenda ewasenga kwanga senga aba mukyalawo iya kale no ebali nyo kubera ko Agda live kati Agda live ngakwe ajirengera Agda live bichi byo wabulamu oba chibyo yagalo kogera keri Agda live obigambe wali abantu bonanga bakulaba eranga bakuuliriza inze okusinzira bwenda ba Agda ekisingo kunuma mu byonna njagala tubeerewo n'ensawo gye tusobola okuddukiramu esobola omuntu waba ayagala kwewola ssente nga atuukirira gwe kikwatako ne tugamba nti 5,000 oze 6,000 kale ekitu ekyo kinkolera nnyo okuba nti nno tuba tuyinako omusingi gwe tukoze eki gwe tuyimiriddeko ekyo kirungi nnyo era aba n'ensaba ekintu ekyo abakulu bakirowoozeeko tweke nga tubeera n'ensawo yaffe ng'erimu kasente nga ne wawaguddewo ekizibu tusobola okubaako nti waliwo nti waliwo ebigwa bitalaze kale Agda eno Agda live bubaka bwoki bwosindika eri abala ba Agda live abitumirako abantu bamwe kubaka tebagenda kuba bakulaba eno ye first online tv ya Gomba batumireko bonna bana era nsanyuse nnyo okubeera nga ndi arrive ku tv ya Gomba anolecho kanti mireko omulongo kato Francis wamu no mchala yawe ye tata anzala tata wachali e buterevu tata achali yonyo achali yonyo ne mama era bachanyumirwa Gomba ntumirako abatuze beka komo tibanaye abatanawo kujoininga Agda mwangu bwanguzi abantu bekiriri wonamba tumide konyo abantu berunene abantu bebugungu banaye mukama abampere nnyo omukisanga mujja okwewandiisa mu Agda Agda babona babagaye mujje mwewandiise Agda mwena abali eyo toyina bebweru oyinza tumirako abebweru kubanga kyemanye nti nawe ndoza batula bulungi bulungi ate ekintu mukitadde ku mutindo kakati
ntumira omukuru Kalule, omukuru Kalule ali mu America, ye mukuru wa Habat Sebunya, mukuru we, ntumira ko Rose mukyala Sebunya, ntumira ko omuwala SP Mukisa, oya bamwanyinaze, ntumira ko n'abantu mwena abandaba, abali ebweru. Tiatikwanga nzira si nze sibula nze sibula udala bula na abantu yao atutumide nange yenze kazibwe sejjombo ndaliko ndo kabejjo mwana wa mama mu bwati ali bayoga muzindalo guno budde buno nzali bwanange kakoma awo wa mu nyumba ya muwanga yokana nzali bwo musajja omugenzi katoddwaddwa nena kuzibwa kagwa amasigo musingo mmanya mwina bwe naba nagomba mbakunga temwira bire okusubscribinga Agda Live genda ku YouTube teka mwe chigambo Agda Live subscribe Facebook tubera ko all social media platforms wonna we tuli bana ba mama mwe bale nnyo kubera ko mbagala nnyo mukama abankumira atakumira mpera sabasajja kabaka wangale maguru nondo chuchu natawetwa